okubala abiri mu bironyi lwa mukaga kwetubatandikira kale jangu no nkwegayiridde onkolimirira abantu bano kubanga banyinza amaanyi mpozi ndi wangula bawangula gobamaze kuloga ndi wangula tubatte mbagobe mu nsi kubanga manyi nga gwosabira gwe omukisa aweebwa omukisa ne gwokolimira akolimirwa abakadde ba Mowabu lw'omusanvu n'abakadde ba Midiani ne bagenda nga balina omukemba kigambo kya Luganda ojja kitegeera mu Luzungu omukemba nga bawulira babagamba nti bamuwadde ekyojja mu miro ne bagenda nga bakutta omukemba mu ngalo zaabwe ne bajja eri Balamu ne bamubuulira ebigambo bya Balaki n'abagamba nti musule wano ekiro kino nange ndibaddiza ekigambo nga Mukama bw'anaŋŋamba abakulu ba Mowabu ne babeera ewa Balamu kubanga Katonda Katonda najja eri Balamu n'agamba nti bantu ki bano abali naawe Katonda abuuza ebintu by'amanyi kubanga ye Katonda awulire naabwe bw'onyonnyola olwe kumi Balamu n'agamba Katonda nti Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowabu yantumira ng'ayogera nti raba abantu abava mu Misiri akonjagala omuntu akamakenge kubanga ako kaffe kabalokole abantu abava mu Misiri bino ebizibu byonna byentuuseeko paka kunkuba masasi singa saava Misiri tebyandibaddewo singa tewava mu busibe singa saava mu busibe Apollo nze nazaalibwa abapakasi era singa ndiyo ku byalo mpumpu gumanga mpakasa obanga nafa kyonna kyendi obuweereza bonna bw'obulaba si bugagga bwange si magezi gange si buyigirize Katonda yanzigya emisiri ndi nyumba ye atula muze n'akola era byenkola n'olabanga ebyekitalo n'olowooza nti bwe nvaawo onoowera sinze sinze erinnya lya Mukama liba ligulumizibwa Mukama yakola era ekisibo kino kye tulimu kigamba nti Mukama nnyongera ekisa waliwo ekisa ekyakujja emisiri ekyo kirala wateekwa okubawo ekisa ekikubeeza obulungi paka nga sitaani awulira bubi ekikukuuma paka ekikuyisaawo ekikuyisaawo awali sizoni ngeno kati November December n'awatali sizoni oteekwa okubanga ofulorishinga munnange bala munganyonyola Katonda Numbers 22 verse 10 bala munagamba Katonda nti bala kimutabani wa Zipoli kabaka wa Mowabu yantumira ngayogera nti raba abantu abava mu Misiri basaanikidde ku maaso g'ensi jangu nno obankolimirire mpozi ndiyinza okulwana nabo ne mbagoba olw'ekkumi n'ebiri era watututteyo Katonda n'agamba Balamu nti togenda nabo tokolimira bantu abo kubanga baweereddwa omukisa olw'ekkumi n'esatu Balamu n'agolokoka enkya n'agamba abakulu ba Balaki nti mwegendere mu nsi yammwe kubanga Mukama agaanye okundagira okugenda nammwe naye bw'oneeyongera Numbers 22 ojja agenda okutuuka mu 23 nga biri bina byetugambye nti endogo yayogera actually endogo yeyogerera wano wennyini mu Numbers chapter 22 bwe tweyongera maaso eri ku verse 30 endogo ineegamba Balamu nti siri ndogo yiyo gye weebagalako obulamu bwo obulamu bwo bwonna okutuusa leero nalimpisiza okukukola gwekyo n'agamba nti nedda ulira omusiri atandisa okwogera n'ekisolo awo Mukama n'alyoka azibula amaaso ga Balamu n'alaba malayika wa Mukama ng'ayimiridde mu kkubo n'ekitala kye nga kisowoddwa nga kiri mu ngalo ze n'akuta mu mutwe gwe n'avunamu amaaso ge
Malaika wa Mukama namugamba nti okubiddeki endogoyi kati afunye omusango omulala. Mm-hmm. Okubiddeki endogoyi emirundi gino gyonsatule. Yajikuba emirundi egyo n'eryoke mugambo wange. Mm-hmm. Siri ndogoyi yo. Okubiddeki endogoyi emirundi gino gyonsatule. Laba nfulumye okukuziyiza. Kubanga okutambula kwo kukakanyavu mu maaso gange. Mm-hmm. Endogo inendaba nechuka mu maaso gange emirundi gino gyonsatule. Singa techuse mu maaso gange kakano sandire mye kukutagwe nayo nenjiwonya okufa bara munagamba malaika wa Mukama nti nyononye. Mm-hmm. Kubanga samanyi ngoyimiridde mukubo okunziiza kale kakano obanga chikunyiza. Mm-hmm. Naddayo nate ne story dajigobera yamala nawaguza na agenda yo. Mm-hmm. Mwabiri musatu. Mm-hmm. Yamala nawaguza na agenda yo nakolimanga byakolima bimulakira is a long story mutajaje somera. Mm-hmm. Ne tugenza yo nga tugamba. Mm-hmm. Nti akamwako Katonda aketaaga. Mm-hmm. Akakozese salt media. Mm-hmm. Is a mouthpiece of God. Waliwo okwetuuma. Mm-hmm. Ne wabawo n'okubeera. Mm-hmm.